Nze yekolera Itongwa. Musiibye mutya baganda bange ne bannyinaze? Kansuubire nti embeera ebatwala malidaadi ssaala. Alhamdulillah, naffe gye tuli mpola mpola. Omukama Katonda atukuumye bulungi. Ya obumu ge maanyi. Pulezidenti akoze sitatimenti ensanyudde nnyo. Agambye nti ebitwawula bitono nnyo naye ate ebitugatta bingi nnyo. Obumu ge maanyi. Wewawo amawulire tegookya mutima, naye agali awamu ate mwana wa maama ge galuma ennyama. N'olwekyo mbadde mbasaba Bannayuganda bannange tukuŋŋaane ne buno obubaka tubuyiseewo, kubanga ate bukulu nnyo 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 nnyini ddala. Sharinga vidiyo gwe yakatwegattako ogwange gwa kkuna ne Nakyemalira Yoweri Kaguta Museveni Luciferi Kizepa Odolona ne babbi banne ne bakenuzi banne yamaani obugo bwakutambuza vidiyo. Yes, waliwo akayimba ka Kato Ssekandi bakayita Okuboolana. Okuboolana, Kato Ssekandi ye yali owabazira gita singers, era ye yali owakase Music Recorders Company eyatundanga tape. Muganda wange PTA Daily Star, nsanyusa okukulabako mu ngeri ey'enjawulo, ate era naye weebale emirimu gy'okola. Muto wange, tusiima nnyo era olijjukirwa nnyo. Nabiseeko Kato Ssekandi nga n'obusungu bunjabyate genduuse nsaba butuule. Nali mmaze okuyimba wamma ng'ensonga sigibawadde, yali nsobi, nali mbuze nnyo. Natondebwa nnina kuyamba ensonga ne bwenkola entya. Leero nzize neredde nga ntuuse mponye abakaaba n'enkunda babateera. Eddagala lirese mu nju, enju y'akakozi eri ku kyokya n'obwavu bubesibyeko. Eyakakande bwe bazaalwa bali mulungi mu mirembe laba okuwaba. Aa, kyekikyo kuboolana mu kika kibeera bukuwaba. Tubeere wamu, agali awamu anti bagera ennyama agagirya. Yenze yekolera Itongwa. Tusimbulire wano olunaku olwaleero. Abakulembeze baffe ab'oludda olusindiikiriza Nakyemalira Yoweri Kaguta Museveni basazeewo okugatta buli omu amaanyi amangi oba amatono g'alina okusindiikiriza omulabe Nakyemalira Yoweri Kaguta Museveni. Ebbanga lyetuyinza okumala mu kwerumaaluma eri Museveni lyebbanga lyamala ng'akajjadde ng'akadadde bw'ati. Amaanyi ge twalikozesezza okumugoba ge maanyi ge tubadde tukozesa okwekuba ffekka na ffekka. Ng'okwekuba ffekka na ffekka bwe kutavuddeemu kibala na kimu kirungi, kaakati ate katugezeeko okwegatta, tulabe oba mu kwegatta munaavaamu ku bibala ebyenjawulo. Eyo ewaffe ekutambala ku nkuzi walingayo omukyala bamuyitanga Namali, ng'alina mukazi mujja oba gwe bayita mujja we gwe bayita Nalukwago. Mwana ttu nga bonna bafumbirwa omusajja gwe bayita Kaddu, naye abakyala bali beekyojjanga, abakyala bali beeboolanga, abakyala bali beewalananga. Wamma nga buli omu alaga ntayagala kuyita munne waayise. Baatuukako mwana ttu ne ku ndagu oba kiyite okweroganga. Naye lumu bwana Kaddu, engeri gye yali omusuubuzi oba omutunzi w'engoye mu katale k'emibuulo, yagenda n'adda n'ekiwalajjana nga kirungi nnyo okuzaama, n'akibakubako nti ono ye mukyala namba 3, era n'abagamba, "Mulongoose ekisenge omugole mwagenda okusulanga. Mufumbire omugole paka obugole bwe buli muggwamu, mwere ekisenge ky'omugole paka obugole bwe buli muggwamu. Naye mu pulosesi eyo ey'okubanga nti ono akyali mugole, yajonyesa bakazi bali ababiri. Tolaba nti baali beewalana, naye ate baafunayo n'abawalana abawalana ababiri omulundi gumu. Yabavumanga n'abagatta, yakwatanga mu mbinabina n'akimba bw'ati, yamwosoolanga amaaso ng'akirako ttimba, wamma yabakinako. Yakwatanga mu mbinabina n'akuba oli n'akimba, yabalangiranga obukadde, yabavumanga. Kikyataabakula, njogere ki ndeke ki? Munnange, bakazi bajja weewaawo balina obukuubagano. Kiddamu, weewaawo bakazi bajja balina obukuubagano n'obutategeeragana. Ku mulundi guno bassa kimu nga nkuyege. Nalukwago ye yasooka n'agamba Namale, naye munnange maama gundi omukazi ono ng'atukinyeeko nnyo, mbadde nkusaba leero twegatte tumugobaganye. Namale teyasooka kugula kirowoozo kino, yalowooza ono amukiina, naye oluvannyuma bakkiriziganya nga batudde mu kitooke kya gonja ne bagamba, kaakati olunaku olwaleero twegatte tugobaganye omulabo olwo, kubanga ffe tubadde twewalana, naye ate tuyingiddemu n'abawalanyi, omulogo, omuvumi, akola kino akola kiri. Otegeere munnange, ku mulundi ogusookedde ddala ne bakkaanya bakazi bajja babiri bagobe omukazi owookusatu baabwe gwe yawasa abafuukidde ekizibu. Era oluvannyuma lw'okwegatta baasobola okugobaganya omulabe, era omulabe bwe yagenda baafuna okukkaanya okw'enjawulo. Kyebava bagamba, kale bulijjo tulwanira ki? Kale bulijjo tuyombera ki? Singa twakola kino mu kusooka, singa n'omwami waffe twamukulaakulanya dda. Mwana ttu ebitugatta bingi, Namale Nalukwago yagamba, okusinga ebitwawula. Mbadde nkusaba tufokasinge nnyo ku bitugatta than okufokasinga ennyo ku bitwawukanya. Ate era bwe tuneegatta tugenda kusobola okukulaakulanya omwami waffe, ate nga bwewakulaakulanya naffe tuba tukulaakulanye. Abaagalwa, lwaki njogedde ebigambo bino byonna? Oluvannyuma lw'okulaba pulezidenti w'eggwanga era nga ye mukulembeze w'ekisinde People Power, Robert Kyagulanyi Ssentamu, ne Dr Kiiza Besigye, n'owa Jema Asumani Basala, ne Ssaalongo Erias Lukwago nga batudde ku mmeeza emu, kinzijukizza bakazi bajja abaalwananga ebintu omutaliimu nsa, naye ate oluvannyuma lw'okukwatagana ne balyoka balaba ku bibala eby'obufumbo. Kakati n'abakulembeze baffe oba abaduumizi baffe ab'oku ntikko bwe baba bamaze okukwatagana, twaliraba ku bibala ebya Uganda ennungi nga tumaze okugobaganya nakyemalira Yoweri Kaguta Museveni. Obumu ge maanyi. Kambabuulire, buli lwojja mu ringi ng'ogenda okulwana oba osuubira kimu, buwanguzi, era oba bwemanyi eryanyi ng'oyingira ringi. Naye ate amaanyi g'ekigafuula ag'amakulu olina kubeera ng'owangudde. Nkiddamu, amaanyi gaago amangi ekigafuula ag'amakulu nga ggwe omukubi w'ebikonde Nakingu olina kusooka kubanga ng'owangudde. Naye ate luno olutalo lwe tulimu si lwa muntu ssekinnoomu, si lwa ringi nti bw'oyingira ringi oba ogenda kulwanagana na muntu atya omu. Olunaku luno olwaleero olutalo lwe tulimu lwa kununula ggwanga nga tugoba nakyemalira Yoweri Kaguta Museveni ne bampembe banne n'obutabi bwe. Kakati ekitegeeza tulina kubeera bumu, Era amaanyi gaffe ge tulina galifuuka ag'amakulu nga tumaze okuggusa mission. Olunaku olwaleero mu Uganda tewaliiwo kirimaanyi, ate era tewaliiwo munafu, wabula amaanyi gaffe galyeyoleka nga tumaze okugoba Nakyemalira Yoweri Kaguta Museveni. Olunaku olwaleero amaanyi gaffe sigalina makulu okuggyako nga tumaze okugobaganya omulabe waffe ffenna ffenna gwe tumanyi. Luno olutalo nabagambye si lwa ringi, si lwa muntu ssekinnoomu, wabula olutalo lwaleero lwakununula ggwanga. Ne Nakyemalira Yoweri Kaguta Museveni, ŋŋamba mmwe Bannayuganda abavumirira okwegatta, ne Nakyemalira Yoweri Kaguta Museveni bwe yali mu ddwaniro e Luweero, munnange ekiseera kyatuuka olutalo ne lumuyinga oba olutalo ne lumusukkako. Kye yakola kwe kugatta amagye ge ku bibinja by'abayeekera ebirala ebyaliwo, nga muno mwe mwali ekya Dr. Andrew Lutaakome Kayiira, ekya Nkwanga n'ekya Sserwangalwanga. Era munnange ebibala ebyava mu kwegatta, Museveni yasobola okuwangula omulabe, lwakuba be yawangula nabo yawunzika abatigumbudde. Okumanya Museveni olutalo lwamuyinga, okumanya Nakyemalira Yoweri Kaguta Museveni olutalo lwamuyinga, yatuuka n'ekiseera n'akuŋŋaanya abaana abato ddala ddala, amabujjo abayite bakadoogo, bajje bamulwanireko. Kakati olwaleero bwe kiba nga Museveni yakuŋŋaanya abaana abato bakadoogo, nga ffe tuli bakulu n'abakulu, olunaku olwaleero gwe olowooza tetusobola kutwala Museveni nga gwe tulwanyisa? Yasobola okwegatta n'obwana obutanneetuuka, yasobola okwegatta n'obwana obutannayawula n'agobaganya gavumenti ya Dr. Apple Milton Obote. Abalase Nakyemalira Yoweri Kaguta Museveni challenge bangi, nga n'abamu ye yabeeteerawo, nga mu bano mwalimu bambabazi n'abalala. Museveni azze akuliyetingawo abantu ab'enjawulo okulowoozesa ensi nti alina bachallenja, n'abamu ye yabakuliyetingawo. Kakati nno olwaleero tuli ba mukisa, tufunye joint force ffe Bannayuganda gye tweteereddewo. Tufunye joint force ffe Bannayuganda gye tweteereddewo. Tulina okukozesa omukisa guno okukuba omulabe. Nkiddamu, tulina okukozesa omukisa guno okukuba omulabe. Amaanyi amatuufu geeyolese, amaanyi amatuufu tudde nkakasa geeyolese, ate nga ffe Bannayuganda ffe tugeeteereddewo. Buli Munnayuganda nkakasa olina obulumi ku mutima, buli Munnayuganda nkakasa olina obulumi ku mutima, naye ate obulumi obwo bw'olina bugatte n'obwange bwe nnina, obugatte n'obwoli bw'alina, olabe bwe tutaakola ebbomu ebaluka egende okuwa omulabe Nakyemalira Yoweri Kaguta Museveni. Tugatte obulumi ffenna be tulina nga Bannayuganda, tubukuŋŋaanye, tukole joint force egenda okukuba omulabe Nakyemalira Yoweri Kaguta Museveni. Nga bwe mbagambye, mu kweyawulayawulamu ffenna tetuleze ku bibala biva mu kweyawulayawula, naye ate bwe tugezaako okwegatta, nkakasa tuyinza okulega ku bibala ebinaava mu kwegatta. Ekkubo lye tubadde nga tukwata ebbanga lino lyonna bwe liba ligaana okuvaamu ekiramu, mbadde mbasaba ate tugezeeko okukwana gwe bayita kwegatta, kubanga tuganzizza kweyawulayawula emyaka n'ebisiibo, naye oluvannyuma lw'okuganza kweyawulayawula emyaka n'ebisiibo, tulemeddwa okufunisa kweyawulayawula olubuto atuzaalire ku mwana. Webadde mbasabira Bannayuganda bannange, tugezeeko okukwana kwegatta. Oyo omuntu mumanyi kufa, ayinza okuvaamu ebiramu era ayinza okuzaala, wadde nga kweyawulayawula gwe tubaddemu ebbanga lino lyonna yalema okutuzaala abaana. Kyekiseera tugende ne mwami kwegatta, kubanga mwami kweyawulayawula tavuddeemu kalungi nakamu. Nkugambye, buli omu olina obulumi bwo, buli munnayuganda wooli nkakasa olina obulumi bwo, naye buva ku nakyemali Yoweri Kaguta Museveni. Wano wembasabidde bannayuganda bannange, gatta obulumi bwo, nange ngatta obwange, n'oli agatta obubwe, tukole joint force, tubaluke tuveemu. Olunaku olwaleero sabbuuni agula nusu 800. Olunaku olwaleero sabbuuni agula nusu 800. Naye ate ffe essuubi tulirina mu bakulembeze baffe be twatuma nti mutulwanire. Kyannaku nnyo ggwe munnayuganda munnange nti essuubi olirina mu mukulembezeewo, naye ate n'omukulembezeewo essuubi alirina mu ggwe. Amaanyi gakuli mu mukulembezeewo era oli mutuufu, naye ate n'omukulembezeewo amaanyi gamuli mu ggwe. Wano we mbadde nsabira batabaazi mwenna, amaanyi nga tonnagateeka mu oli, kimanye nti ate naawe agataddemu. Mu bufunzo kino kye bayita nkwetaaga, naawe onneetaaga, era byebibala ebiyinza okuva mu kwegatta, kubanga weewaawo obumese obungi tebwesimira kinnya. Naye bwe mubeera abato ne babawa ekidomola ky'amazzi naye nga temukisobola, bwe mugenda ababiri, omu akwata ekidomola omulala n'amusika omukono ne mulengeza nga mukulula. Nkiddamu, bwe twali abato baatuwanga ekidomola, bano batamuza ddaamu tikka jjinja bakazi bajja nagga agenda oleeta amazzi, naye ng'ofunayo muto munno bwe mujoonyesebwa ne muteesa ne mugamba bakuwadde ekidomola, nange bampadde ekidomola, but the fact that batugamba tubitwale nga bijjudde, naye ate tetusobola kubitwala nga bijjudde kubanga tubisobola. Awo nno we mwateesezanga abato n'omugamba tusooke tusene kino tukirengeze, nkikwata gwonsika omukono tumale okukituusa ewaka, tudde tunonere kino ekikyo. Olaba abaana abato bakuna amagezi agegatta agaba obumu, ate olwo ffe abantu abatuuludde, abantu abakuzeemu mu myaka, olwo kinaabeera kitya ng'abaana abato basobola okwegatta mission yaabwe ne bagikusa bulungi, ate olwo ffe abantu abatuuludde bwe twegatta, ate olwo kinaabeera kitya?